Ekituufu kyabadde nti oluvannyuma lw'okulaba nti tuli mu mbeera zino eza lockdown, tebazikkiriza kukungaana, twayogeraganyizza ne pulezidenti wange ne mmuwabula ne mugamba nti okusinziira ku kye twagala okukola, ekituufu obulumi tubulina nga nga industry, naye tunoonyeyo abantu abatono abasobola okubeerawo tusigale ng'eddoboozi lyaffe lituuse, singa tunaalifumba abangi ate abajja okukubisa kiyaga tusigale nga tetwogedde. So ne tusikkaanya bwe tutyo nti nno alonde erisiti y'abantu abasobola okujja okubeera mu meeting. It is the final channel Zanela SPV Graphics and of course Afcloud. Ba promoter bazzeemu okubala akasente okuva ku President Museveni. Sente ezo kyempulirako bazigobera ewa General Kayanja gyeziyitegeeza bagenda kuzibawa oba bazibawadde oba bagenda kuzibawa, sinaba kubimanya. Anti nze kyenjagala nkulage nti eno gavumenti, nga bwowulira Tamala emirundi ng'ayogera buli kaseera, bamaaso be bafuga gavumenti eno. Abantu abakola ebituufu ku lw'abantu abalala tebabakkiriza, era abantu abaagala okwekkusa for God and my stomach be bakkiriza. Kati weebuuzeemu, baamala okutwala ezakyalenga, ezakyalenga ze baatwala bakubisaamu nkubisa sente ziri extra, naye abantu aba bulijjo abalala bawulira. Baatwala 1000 emitwalo gwe 8 million ku kyalenga, tebanaba kuyita bbanga era bagenda kuddamu batwale 10,000 obutaliiko accountability. Ku mulundi guno ekigasa ebbajjo Abitex ne Balamu nti waliwo meeting ezitambula eno. Ababoda baba bagamba mutuyambe tuddemu okukola, n'abayimbi bagamba naffe tulina okukola. Fe ate nno tusooka nakusasula kuba twali twateeka ssente mu bivulu bya Easter. Senyiga ono omukambwe n'abisazaamu. Omuntu eyasooka okukola kino yali owa Eddy Kenzo Festival, ndowooza mugijjukira, omukulu oyo Chopa Chopa. Yali akubye olutapaka mu State House ng'agamba ekivulu kyange kibadde kya wiikendi eno, kitegeeza buli kimu mbadde nkikoze. Kyekituufu, omusajja ali alanze, ali asasudde venue, alanze, jjukira kololo ya gavumenti kyeyo bagyogerera ebintu bingi nti ate Museveni yali agitaddemu nti ate ono bikire Kenzo. Mujjukira show eyo nesazibwamu. Cindy ye yasemba okukola show omwaka guno. Nono n'akikuba. Kati bapromota bagamba Kusasira yavaayo kaawo nga bakalangirira lockdown olunaku wiiki eyasooka, ng'ayagala pulezidenti amudduukirire. Abantu ne bavuma Kusaasira, n'Abitex yalimu. Naye kati agali mu nkuubo, bapromota obwavu bubalumye ekimala, kati bazzeemu. Jjukira babasasulako dda obutategeka Bobi Wine. Muyinza okwewuunya, obutategeka Bobi Wine lwaki oli aba akisasulira? Era bafera pulezidenti ne bagamba nti be bafudde Bobi Wine ow'amaanyi, bamutegeka mu bivulu, kati ne bamutwala mu bantu kokko. Ye kambasasule mukiveemu ndeme kuddayo mutegeka. Kati mulaba omusajja yeetegekera live, ate buli wateekayo 20,000, 3 million, miliyoni, bonna babeera ku Bobi Wine. Kati abagamba kiki ddala ekigenda mu maaso? Wayinza obaayo etteeka erigaana omuyimbi okwetegekera ekivulu nga talina promoter? Eh? Mujjukira amateeka g'abayimbi nago gaali gazze ti nowoba ogenda yimba ebweru. Naye ebyo byonna Bobi Wine abidifayinze era akyategeka ebivulu bye. Kati bapromota bagamba era baagala basasulwe baali bategese nga bataddemu sente za Easter, banka zibabanja biki. Bapromota njagala obagamba nti temuli bakitalo nnyo, si mwe mwekka abafiiriddwa mu Uganda. Ate mwenno baali babawaayo kko ne kasente. Kati abatakisi boogere ki? Omusajja wa takisi avuga takisi naye nga talina galagi mwateeka takisi, n'asooka agiteeka mu katimba ne bagibala 2,000 emisana, 3,000 ekiro, kitegeeza buli lunaku agimalirako 5,000. Omusajja n'omusiba emyezi 2, ajja okukima takisi, emipiira gyonoonese, akatimba kamubanja, service emubanja, oil akaddiye, naye ye ate n'omuterawo omusolo yewandiise. Owa booda ye n'omugamba vuga bitereke. Yes, bavuga ku bitereke aba booda abo, naye wewata public means, si public, wewata public means n'otaako ne private, kitegeeza owa booda takyalina kitereke kyavuga. Nze alina emotoka yange gye nali sobola vuga, kati nevugira neŋŋenda ku supermarket neneegulira ebintu nenzira eka. Kitegeeza kati owa booda talina mulimu. Kyova olaba eyo ewaffe gye tubeera mu byalo, olaba aba booda nga bavuga abantu, naye ate abeera odiyu beegunjiridde okumu jo. Nabadde nzira eka, nabadde nzira eka saawa nga 3 ez'ekiro. Oyinza okugamba gwoddayo otya 3 nga kafyu ya ssaawa 1? Amaani nsensho waaka. Kati nabadde nzirayo owa LDU yakoze ekintu kye neewuunyizza, naye ne mmala ne ŋŋamba kanve wano nga tebannantujja ssasi. Omusajja abadde ku booda aweesa omukazi owa LDU we yalabye nga bajja, kuba emmotoka yange yabadde bakubyemu amataala, nga bajja n'akasuka omuggo, sina muggo nga ono igamba nti oba bagiyita ki oba enkoni oba ki, n'agikasuka bw'ati mu booda. Booda yatazeetaze awo ne bagwa ne babakwata. Kati kye neebuuza, bagamba waliwo essaawa za kafyu naye bakkiriza pikipiki okutwala omuntu omulwadde. Kati w'omuyimiriza ng'okasuka omuggo, in case oli yabadde lubuto obanga mulwadde agenda mu ddwaliro, olwo ng'omulaga ebbaluwa. Bintu bizibu nnyo. Kale baganda baffe aba booda nabo tebakola. Abakeedi, tebereza omuntu eyasuubula, kaŋŋambe basuubula bizigo, biyinza okuba byaggwako dda nga byayonooneka, nga n'onoomuta abasaaluuni n'onoomugamba nti mbaguddewo enkya mukole. Okuggyako abasala enviiri, ojja kwesanga nga ebizigo bano nti nkola bizigo nviiri z'abakazi byonna byonna byaggwako dda ennaku, ng'alina kusuubula bupya, alina renti wa myezi 4. Ate ssebo waliwo ne balandiroodi abayokya ku maduuka obuuma, agamba toliggula nga tonsasudde kange konna konna ak'emabega. Ssebo balandiroodi tebaagala kufiirwako mu lockdown eno. Uganda nzibu, naye bapromota baagala bo babaweeyo ko akasente, gavumenti ebawe. Ate nze nkusiba kasita olabamu Balamu n'olaba Abitex n'olaba Bajjo, kikakasa bajja bawa. Simanyi, ndowooza mu ggwanga lino ffenna tufuuke bayimbi. Kirungi okuyimba, tumanyi etwayimbako. Ndowooza omuyimbi oba promota yegwe omuntu alina value wano mu ggwanga. Saasira tica eyali asomesa private school. Gavumenti yandikozeseza ku ssente ezo ze yeewoze oba ze batuwoze mu IMF oba biki, negamba nti buli ssomero lireete lisiti tusasule abasomesa. Kale tuyinza obutabawa full pay, naye tubaweeyoko ka half half, kuba omusomesa oyo alina gy'apangisa. Ate jjukira abasomesa mu schools ezo eziri private batera kubaako babbeeyi, kitegeeza yayinza okuba afunayo akakadde omwezi, nga ennyumba apangisaayo nga ya 5 4. Kati amaze emyezi 4 tasasulwa, ate tewaliwo ssuubi liraga nti anaasasulwa. Bajja agenda omugamba nti amasomero mudde musome, nga n'abazadde nabo bagamba tetulina ssente. Essomero nayo lirina okufuna abaana ate nga basasuddeko kitundu, kuba tojja kugamba muzadde nti malayo ssente omwana waali okadde naye abadde takola, ate naawe toli sure oba ddala omwana oyo anadda mu ssomero eryo. Kitegeeza ojja muggulira ayingira oba asasuddeko kwota oba ki. Kwegamba tuve okuliisa ebijanjaalo empiso. Bapromota mwewumuzeeko, mwewumuzeeko bannaffe. Si mmwe mwekka abali mu ggwanga lino era ababonyeebonye, ffenna tubonyeebonye kyenkanyi. Nze nagamba abakozi ba leediyo wadde mubalaba bakola, bannamawulire mubalaba bakola, kampuni zasala dda emisaala, naye jjukira transport wo oba n'embeerayo tekendeerangako. In fact eyinza okuba yeeyongera namu cost of living. Naye promota tewasoma, oliawo ddiikuula mbu oyagala gavumenti ekuwe, naye gavumenti eno eyimusa baddiikuula. Sebo oyimbayimbayo awo agayimba n'ogejja akabina n'owemulawemulaawo, gavumenti nekuwa obuwumbi mbu ono. Bintu bino binyiiza nnyo kuba bindowoozesa nti twasomera bwereere. Naye kale kasita Katonda abalaba emisana n'ekiro, awo kankolimewo obukolimi. Kale mujooga basajja mmwe, mujooga. Mwewummuzeeko bannaaye, mwewummuzeeko. It is the final channel zanalsat SPV Graphics and of course Afcloud app eyo gyengamba nti giteekeko obe ng'ofuna updates ez'enjawulo okuva no ku final channel. Obukadde 300. Yesebo oli ku namba 2. Bingi zibadde zisibako popopo ku Sheraton ne ku Fairway. Nga ndudde okugenda ku Fairway. Ndaga. Bapromota mwewummuzeeko, mwewummuzeeko. Susan Nakakande, Rogers Mugume, Flavia Claire, lino erinnya balisoma Claire, balisoma sirirabangako, Kylie, Naomi Grace, Aisha Prosi, Fadi Fadi. Mwebale nnyo okusubscribinga bannaye, mbeebaza okusubscribinga. Musubscribinge. Musubscribinge, nze newaayo okubaweereza. It is the final channel, Zanelasa SPV Graphics and of course Afcloud. We out for now.